العالمين وكفى به على النعم والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وبعد فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته أبغانا بانجي مينا أبغلكم مكتوب نوبا إسك مزلم الدعوة نينسانيو أكبات جيزا kakati tugenda kusumulula omusomo gwaffe omupya okukwatagana ku bulamu obw'abakhalifa abana. Bakhalifa abo aboogerwako ye Abu Bakari Siddiq radiyallahu anhu, Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu, Uthman ibn Affan radiyallahu anhu ne Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu. Era bwe bayitibwa al-khulafa'u ar-rashidun, abasika bannabbi abaluŋŋamizibwa. Noolwekyo nkutegeeza ggwe ali ku mukutu gwaffe guno kati ennamusa egenda kutuuka ku nnyooge, era nga ku mulundi guno tugenda kukwata ku Abu Bakari Siddiq radiyallahu anhu tutunuulire obulamu bwe. Naye nsooka okubeebaza olw'okutugoberera oseeka amaanyi ge mutaddemu okulaba nti omukutu guno gutambula. Bannange temujja ng'okwo, tugenderere ddala maaso nga tuyambagana. Allah subhanahu wataala omusasuzi w'empeera tabuza mpeera ya muntu yenna. Mbalamira okutya Allah, okumweraliikirira, okumwegendereza n'okumwagala, ate era tufube nnyo okuba nga tubeera ab'amazima, abeesigwa, abantu balamu, ate era abagumiikiriza. Kakati nnono bwe tugenda okwogerako musajja munene, sigamba obunene mu mubiri kuba yali musajja mutono, naye ate yayatiikirira nnyo okusinga kw'abo banne abalala abasatu. Era ng'ekyamuleetera okwatiikirira kwe kubeera nti nga bwe mumanyi Allah subhanahu wataala ateekateeka abaddu be, ate bw'abanga Allah yaasiimye tetuyinza butasiima. Ono Abu Bakari Siddiq gwe tugenda okwogerako oba gwe ntandise okwogerako musajja mu Quraishi ate nga we Makka, era nga bazadde be abamuzaala omwami yali ayitibwa Uthman mutabani wa Amir. Kyokka waliwo amannya agayatikirira mu Lwarabu bagwita Kunya, baamutuuma Abu Kuhafa kubanga alina omwana we gwe yasooka okuzaala eyayitibwa Kuhafa. Kakati omwami oyo bwe yawasa mukyala we ayitibwa Salma binti Swahari oba Ummul Khair, kakati ne bafuna product ey'omwana ono ayitibwa Abu Bakari Siddiq, mwogerako ng'akyali muto. Naye taata we erinnya lye yamutuuma erinnya Abawarabu baliina bali bamuyita Abdul Kaaba. Abdul Kaaba kitegeeza omuddu wa Kaaba. Era wano katutegeererewo lwaki ennyumba eyayitibwa Kaaba. Ekigambo Kaaba kiva mu kigambo Mikab. Mikab kitegeeza nsonda nnya. Noolwekyo buli lw'owulira nga bagamba nti Kaaba baba bategeeza nsonda nnya. Nsonda nnya ye Kaaba ey'ekitiibwa. Kakati kitaawe bw'amuzaala ne nnyina maama ye Ummul Khair oba Salma binti Swahari, ate taata ye Uthman mutabani wa Amir oba ayitibwa Abu Kuhafa. Omwami oyo bw'amala okubeera nga bazadde omwana waabwe oyo ayitibwa Abdul Kaaba, mwana watu Allah subhanahu wataala nga bamumanyi bw'aluŋŋamya, taata we yamukwatanga n'amutwala ng'akuzeemu n'amutwala kumpi ne Kaaba, era bwe yamutuusanga eyo n'amuleka awo ng'amugambye nti oyo omulaba oyo, oyo gw'olaba oyo yatuyamba ku by'emmere, oyo gw'olaba oyo yatuyamba ku by'amazzi, oyo gw'olaba oyo yatulwanira entalo, oyo gw'olaba oyo yatwambaza, ng'era bw'omanyi ebiseera by'obubuyabuya bwe byali bifaanana. Naye lumu taata wa Abu Bakari tandaba kufuna linnya lya Abu Bakari, naye bali bamuyita Abdul Kaaba, yamutwala ku Kaaba n'atandika omusongera
kuba katonda abo be bali bayita bakatonda oba amasanamu agali ku Kaaba. Naye Abu Bakari olw'okuba Allah yamuwa obulungamu nga bukyali, kitaawe bwe yamuleka awo ng'amulaga amasanamu ye Abu Bakari kye yakola, taata yamugamba tugende. Abubakari namugamba taata kansigaleko wano ng'akyetegereza, n'asigala awo nga yeetegereza amasanamu. Naye olw'okubanga obulungamu Allah abugaba bukyali, bw'abanga asazeewo, Abu Bakari yatandika okugamba amasanamu ago ng'agamba lino nti owange bw'ompa ku mmere ndyako nga terinyega, owange bw'ompa ku mazzi nywako nga terinyega, owange bw'onnyambaza nga terinyega n'ebirala. Abubakari n'agamba nti siyinza kugwagwa wala kubeera nga nzirira ku bino ebitasobola kwogera ne mbisaba ekintu kyonna kye njagala. Kigambibwa nti agakwata n'agassa ku ttaka, naye Allah y'asinga okumanya. Bw'atyo Abubakari n'atandikirawo nga musajja w'amaanyi era nga ebigambo ebikwatagana n'okumala gakkiriza yali tabigenderako. Abubakari yajja akula naye n'abeera nga alina amannya agamuweebwa ng'akyali muto, mulimu erinnya erya Atiiku. Erinnya erya Atiiku mwana wattu linnya eritegeeza nti omuntu eyawonyezebwa omuliro. Itqu minannaari kitegeeza okubeera nga omwoyo gwe gugiddwa mu muliro. Era Abubakari oyo yalina ebitendo bye nga musajja mukwatampola, musajja mwesigwa, musajja wa mazima, musajja muntu mulamu, ate n'abeera nga yali musajja wa nsa. Allah subhanahu wataala yafulumya Abubakari ng'era bwe yakikekeddwa okubeera nga musajja mutono, era bwe yagezangako okwambala enkutu n'enkutu mwana wattu eyagala kumuva mu kiwato olw'obutono bwe, naye obutono si nsonga, ate yazitowa n'akamala bumazi. Obuto bwe yabeeranga awo ng'ali mu Makka kyokka. Abubakari oyo yazaalibwa nga wayiseewo emyaka ebiri nga Nabbi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam azaaliddwa, era Nabbi Muhammad yali asinga Abubakari emyaka ebiri. Mu buto bwe baazanyangako bonna, lwakuba nti Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam engeri gye yali ajja okubeera nabbi, Allah ye yamukuliza ku mbeera ey'okubeera nti teyeesembereza bintu bifaanana bwe bityo ng'amasanamu. Abubakari mu buvubuka bwe ye baakulira wamu ne Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, era baazanyanga bonna ne bafuuka ab'omukwano. Nabbi sallallahu alaihi wasallama bw'aweza emyaka 25 nga n'Abubakari oli alina emyaka 23, mwana wattu Abubakari y'omu ku abo abavubuka abaawunyirizaako ku mbaga y'oweekitiibwa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, era bwe yagenda okwefunira omukyala, Abubakari be bamu ku bavubuka abaakuŋŋaana ne bagenda ne bakitaabwe basobole okubeera kubajjukira. Ono yali tannaba kufuuka nabbi ate nga wembiranye teriiwo, era ng'ab'omu Makka bonna bamwagala olw'ensonga nti yakulanga mulekwa. Kaakati lwe yagenda okuwasa ng'agenda okuwasa omukyala Khadija, delegation ye yava e Makka, Abubakari y'omu ku abo abaagenda mu abo abaali mu saizi ya Nabbi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, era omukolo baaguliko. Ekiseera kyatuuka nga bwe mumanyi nti abasajja abawala bwe walaba ng'omwana akuze nene waffe byaliyo, ng'atandika okumuyigiriza ebyokusuubula. Kaakati Abubakari Siddiq olw'okuba ye teyali mulekwa nga taata we waali, Abubakari yatandika okusuubula. Yali musajja ng'asuubula ngoye, ng'agenda eyo n'asuubula engoye n'aleeta n'atunda, eyo atwalayo birala n'aleeta engoye, era ne bamukazaako omusuubuzi w'ebyambalo. Engoye ez'edda nammwe nga bwe muzimanyi. Kati Abubakari ajja atandika ayatiikirira Nabbi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nga yakulembera Abubakari emyaka ebiri, emyaka ebiri mpola mpola ddaaki Abubakari yawasa omukyala. Abubakari we yawasa n'awasa omukyala eyasooka, era omukyala oyo gwe yawasa gwe yazaalamu kyokka amuwasa nga tannaba kubeera musiraamu, ng'obusiraamu tebunnaba, n'amuzaalamu abaana babiri. Abaana abo be baani? Asooka ye Abdurrahman, oyo ne mwana wa Abubakari Siddiiki asooka, yali mulenzi, bali bamuyita Abdullah, ye mwana omulenzi omukulu. Ate oyo yazaalibwa ne muwala wa Abubakari omukulu ayitibwa Asma'u binti Abi Bakari,
omukyala yayatiikirira ennyo n'abeera nga yafumbirwa omusajja ayitibwa Azubairi ibnu Awami, omu ku abo abasajja abasonyisibwa n'ejjana nga bakyalaba. Kaakati oyo omukyala yazaala abo. Kaakati ekiseera kituuka Abubakar yagenda ng'agenze okusuubula. Bwe yali agenze okusuubula, kati nno ali mu myaka ng'35. Olwo Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ayingidde mu myaka 37. Era mu kiseera ekyo Nabbi yali atandise okweyawula ng'agenda mu mpuku eri eyitibwa Gharu Hira'i. Buli mwezi ogwa Ramadhani yagendangayo ne yeeyawula. Jjukira ya Abubakar yagenda okusuubula ate ono yasigala wano. Abubakar taata we yalina ku ssente n'amuteekamu mangu ssente n'asobola okugenda okusuubula. Abubakar n'ayatiikirira n'afuna ssente nga bukyali. Naye lumu aba agenze okusuubula ng'ate baatambulira wamu n'omusajja omuddugavu oyo gw'owulira eyali omwazinyi wa Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nambeemu ayitibwa Bilaali ibn Rabah. Oyo Bilaali oyo yali musajja muddugavu ng'ava wano mu Afrika era nga yali asibuka mu kitundu olwaleero ekirimu states essatu. Nga states essatu waliwo Ethiopia, ne wabaawo Djibouti, ne wabaawo ne Eritrea. Kati b'Abawarabu ekyo baayitanga Habasha. Kaakati Bilaali oyo ajjanga omuddu eno e Makka era n'akola obuddu ew'omusajja ayitibwa Umayya bun Khalafi. Kaakati abaali mu buddu kuba omuddu yawulirizanga mukama we. Kaakati Abubakar yabagenda okusuubula, Umayya bun Khalafi n'agamba nti owange nti ene mali yange yiino ono omuddu yabagenderako. Abubakar ne bagenda ne Bilaali baabali eyo mu kusuubula. Abubakar mu kiseera ekyo kyava agamba Bilaali nti waayi Bilaali kyejjangu omperekereko wano ew'omulaguzi. Waliwo omusajja ng'ali ludda lw'eshaami eyo nga mulaguzi. Abubakar bwe yatuukayo omusajja oyo omulaguzi ng'agamba nti owange nti gw'ovudde mu kitundu ki? Abubakar yamugamba nti navudde Makka. N'agamba nti oo nti kati omulaguzi amugamba nti naye okimanyi nti ewammwe wajja kubaayo nabbi? N'agamba nti nabbi nti ani oyo? N'amugamba nti agwe teeka waabi. Kyava amugamba nti gwe kankulagulirewo ojja kubeera nga gwe ojja okubeera mukwano gwe. Abubakar ne yeewuunya naye omusajja omulaguzi yabyogera. Kaakati Bilaali n'atuulaawo n'asiriikirira ng'awuliriza ebigambo ebyo. Olwamaliriza Abubakar n'amugamba nti Bilaali omanyi tuddeyo. Nga baddayo wewali kago yaabwe nga basimbula nga bakomawo e Makka. Bagenda okudda e Makka ng'olwo obubaka Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaatera okubufuna. Kaakati olw'okuba yali anaatera okufuna obubaka, kaakati mu kiseera ekyo Abubakar bw'akomawo n'amala okutunda ebyamaguzi bye ate yaddayo omulundi omulala. Omulundi guno era baagenda ne Bilaali. Bwe batuuka eyo baabali eyo, Abubakar era agamba omusajja ono kijangu omperekereko ne baddayo w'omulaguzi oli n'abaako by'abagamba. Kati Abubakar bw'akomawo batere basimbule badde e Makka, asisinkana nga waliwo omusajja mu katale gye baali ng'akutte gye bayita endingidi ng'agisuna. Naye nga endingidi eyo gyasuna endingidi ebeera ya luguwa, lubeera luguwa nga wano waliwo okwakuuta bw'ati. Entongoli ebeera bw'eti naye eri ebeera ndingidi bakuuta mu muguwa. Kaakati Abubakar agenda okulaba ng'omusajja ali ku ndingidi agikuuta. Kyava amugamba naye waayo omusajja, ng'omusajja ayinkuwana bannabbi, ayogera ku bannabbi era bannabbi abawaana. Ono kwe kumugamba nti naye waayo omusajja gwe gwawaana bannabbi, oli nabbi. Kati ono n'amugamba nti asiri nabbi, naye ebikwatagana ku bannabbi mbimanyi. Naye Abubakar n'avaawo n'agenda. Naye abaali eyo agenda okuwulira ngeri omusajja addamu ng'awaana bannabbi okutuusa lwe yajja. N'amugamba naye owange nti bannabbi abo b'owaana gw'oli nabbi? Omusajja n'amugamba nti siri nabbi wabula gw'oli waawa. Abubakar n'amugamba nti nze ndi w'e Makka. N'amugamba nti oli w'e Makka? Nti aha, sembera wano kankubiri, bw'oba oli w'e Makka nti ewammwe eyo wateekwa okuba nga waliyo nabbi eyatumiddwa. Abubakar n'agamba nti musajja gwe
ngatumi kwe makama ewafe ya nyoyo msajja kwe kumuga nti ha agobobo ya gara kumpa kanyo kina ya kapakula utuwale na ubu waka wibu mpaka linaleta kapakula ono na wandika kwa ubu waka na umu kwasa wakati abakali obaka utuwale ya nabdi kwa hata manyi ya bubakali okumanya ya tawana na okusubula kwa mulema chavaga amba bilali nti bilali ina maulile genfunye leka ngende maro okumanya ewa feyo nabdi choya tumutuwa abakali ingajia umanyo lugendo uluo kufeshami okuje maka okugenda n'okudda kyaba twalirange ennaku 40 ale retu bakali bwatuuka mumaka n'awummuza ebintu eka ewuwe akati kyava agenda naye nga gwayagala okubuuza ye nabbi ye Muhammadin sallallahu alaihi wasallam by then si nabbi wabula ayagala mubuuza kubanga ekisooka nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kiseera ekyo bali bamutaddeko ebintu bibiri nga babimuyita ekisooka bali bamuyita omwesi owamazima ate era nga bamuyita omwesigwa kati ebyo byombi byali bitendo bya nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam abakali we yajja nga anoonya nabbi Muhammad olwo abubakari ayina emyaka 38 ate ng'ono Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ayina emyaka 40 kati abubakari amubuuza basinkanye nti owange ti wamma nzinye amawulire eyo ekyamu nga bagamba nti waliwo nabbi atumiddwa mu kitundu kyaffe kino yanyoyo nabbi n'asirikira abubakari tabaddeewo kakati kyava amugamba nti wabba akugambye nti waliwo nabbi nti namuga nti yenze nabbi bwe yagamba abubakari abubakari yali abulamu katono okugaana nabbi n'amwanguya namuga nti kakati kyoba okola mpana akabaluwa tebakuwadde abubakari yagamba bugambi siina kirala kyakwogera gwe yabadde emakka wa nga nze ndi shyama n'obeera nga naaga amawulire wagafunye nga sinaba nakubuulira nti nina akabaluwa yagamba bugambi nti yanguza omukono gwo nga abubakari atoola shahada yensonga lwaki owulira bakugamba nti mu basajja eyasooka okusiramuka yali abubakari abasajja abakulu ate mu bakyala n'abeera Khadija bintu Khuwayla ate mu baana abato n'abeera Ali ate mu baddu n'abeera Zaid bin Haritha bwe batyo bwe bakola ki bwe baabigurupinga abubakari bw'amala okusiramuka n'atamwa kye bayita okusuubula n'alaba ng'ono gwali naye kkula era abubakari okuva olwo yatandika okutubeera ku lusegere lwa nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ne batambuza ensonga zaabwe zonna akati nabbi ng'ali kaweefube y'obwa nabbi ono yeyalinga omukono gwo ogwa ddyo bwe bagenda ennyo mu mukwano ogwo nga bw'omanyi omukwano abubakari siddiiki yamaliriza ng'ate afumbiza nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam muwala wayitibwa Aisha mu kiseera ekyo Aisha yalina emyaka 6 naye kwe gamba bakola enkola eri gye bayita eya booking yabubakari nabbi yagenda n'abookinga naye nabbi sallallahu alaihi wasallam bwe yali agenda okubookinga omwana omuwala oyo Aisha abubakari yamugamba ti naye ekyo kinaabeerawo kitya nga nze gwe oli muganda wange oli muganda wange kati onoowasa otya muwala wange nabbi n'amugamba nti nedda abubakari nze ndi muganda wo mu ddiini mu busiraamu siri muganda wo musaayi era gwe oteekeddwa osobola okuwasa muwala wo yensonga lwaki baateekateeka Aisha era ddaaki yafuuka mukyala wa nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam abubakari yali yazaalayo abaana abalala 2 ngomba muyita Abdurrahman ye mukulu wa Aisha ng'olonna abazaala mu mukyala wo owookubiri ng'oli ye yamala okugenda naye ono omukyala owookubiri gwe bayita Umurrahman azaala Aisha ne Abdurrahman abubakari awo n'abeera ng'alina abaana bana abawala 2 n'abalenzi abubakari yafumbiza muwala wayitibwa Asma'u n'amufumbiza omusajja omu ku abo abaasanyusibwa n'ejjana nga bakyali balamu ayitibwa Azubayri ibnu al-Awwan Zubayri oyo yali mwana wa senga wa nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ayitibwa Amama ye yali azaala ate olwo Zubayri kati Zubayri yagenda okwekanga ng'ate ye ne nabbi Muhammad bafuuse basangi kubanga bonna baawasa wamu nabbi yawasaayo Aisha ate
Azubair ibn al-Awwam yena awasayo Asma. Abakari obulamu yabutwalanga simple. Era okumanya mbu Bakari yayatiikirira nnyo olumu Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yagamba nti nemala ya Nabbi namala akwata imaani eyaffe abalala bonna abasigaddewo ng'oggyeeko bannabbi n'agiteeka mu kibatu kino. N'addira imaani z'abo abalala bonna n'aziteeka wano ng'oggyeeko bannabbi n'okwata ne imaani ya Abubakari n'ogiteeka eno eya Abubakari ewangula. Naye yali musajja mutono ng'era bambi bw'asiba enkutu wano bw'ati ebuuka bw'eti yayagala kuyita makudde nga talina makudde gano ng'eyagala kukka n'agikwata n'agizingazinga olw'okuba yali musajja mutono. Naye mu butono bw'obwo n'abeera nga yayatiikirira nnyo. Ye musajja yasooka okusiramuka ate n'abeera nnyo ku lusegere olwa Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Obusiraamu nga buzze abantu batandika okubeera nti babonyaabonya abamu ku baddu n'abo abaali beegasse ku Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam era Abubakari y'omu ku abo. Abubakari baatuuka okumubonyaabonya ne bamusimira ku muguwa, waliwo ne munno omulala, ne batuuka n'okubatuuma abaasibibwa ku muguwa ababiri. Naye nga Abubakari bamusibira ki? Bamusibira busiraamu. Abubakari ye yanunula abaddu abasinga obungi abaali babonerezebwa. Mu abo abaddu Abubakari bwe yanunula mwe yanunulira Bilaali. Abubakari oyo bw'amala okubeera nti akomyewo eno ye n'akakasa obusiraamu yagenda ewa Bilaali n'amugamba naye Bilaali ojjukira lwe twali eShaami kino na kino ne kibaawo. Bilaali n'amugamba nti ekintu kiki ekyo? Tiyo twejjukira omusajja yatugamba nti eno wajja kubaayo nabbi kati nno munnange nabbi yalabise. Naye naawe nkusaba onneegatteko kuba ebigambo bino twabiwulira ffenna. Abubakari olw'okubanga Bilaali yalina mukama we nga ye akola buddu kikyasoboka mangu. Naye Abubakari yakola kaweefube okulaba nti Bilaali asiramuka. Ky'ova olaba Abubakari yakeera ku makya n'agenda Bilaali ne banne abaddu baasulanga balina ennyumba zaabwe zalinawo olukuubo wakati ng'abaddu nga gye babasuza. Naye Abubakari yakeera ku makya n'agenda ayingira mu lukuubo n'ateeba Bilaali waasuze waasula n'akonkona. Yamala okukonkona nayanguwa n'aggwerayo eri. Bilaali yafuluma agenda okutunula bw'ati nga talaba muntu n'addayo. Abubakari n'ava eri n'ajja era n'akoona ku luggi ku luno n'agenda mpola ng'asooba. Bilaali yagenda okuvaayo ng'alaba Abubakari. Abubakari n'amuka Bilaali n'amugoberera. Bwe baagenda eyo Abubakari n'annyonnyola Bilaali n'amukwata n'omukwata n'amutwala ewa Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bwe yatuuka eyo Nabbi n'annyonnyola Bilaali ogenda okukkakkana nga Bilaali asiramuse naye ng'ayitira ku mukono ogwa Abubakari as-Siddiq radiyallahu. Naye Bilaali nga tannasiramu. Abasajja ababiri Abu Jahal ne Umayya ibn Khalaf baabonyaabonya oli ne bakamala bumazi ne bakuba. Bilaali baamukwata ne bamuteeka mu lusenyu ne bakuba. Baamuteekangako ejjinja ezzito ku lubuto. Musajja watu ne bamusiba emiguwa naye yalemerako nga buli kiseera agamba nti ahad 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 okutuusa abasajja bwe baakoowa okuba. Abubakari najja n'anunula Bilaali yawaayo toola za zaabu 5 n'amununula. Naye abasajja bano okumanya baali babi. Abu Jahali yagamba Umayya ibn Khalaf twandigenze maaso nga tukuba. Umayya n'amugamba nti wawe mbadde nkooye ne bwe yandigambye toola 2 nandibadde mumuwa. Bw'atyo Abubakari wamala okununula Bilaali ate yamuta n'awona obuntu. Abubakari bantu bangi nnyo be yayamba. Yali musajja ng'emukono gwe mwangu ate nga amanyi okwekolera. Kati mu kukola kwokwo kwe kwamuleetera okuyatiikirira. Yali taleera ngalo nga talinda kyate bamale kumuwa wabula yeenyigiranga mu kusuubula. Naye oluvannyuma lw'okusiramuka yatandika okufuna abamutwalira emmaali ye nga yasigala wano ali ku mulimu gwa Allah subhanahu wataala. Akati Nabbi Muhammadin sallallahu alaihi wasallama nga akaseera agenda obwannabbi bunoga, waliwo ekiseera lwe kyatuuka Nabbi n'agamba abasiraamu nti bannange okubanyaabonyezebwa kususse mbawaga bwereere mwandibadde mugenda eShaami.
muite wa wanewa Najash kabaka Najash mu Ethiopia na ye Abu Bakari yagamba jo wange nange kwendi namuga ja agogira olinda ko we bibyo byanja olinda ko abalala ne bagenda Abu Bakari na asigala era Abu Bakari yoyo e yatula ko ne Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam akukaba omchalo oli ayitibwa Umujamil amalaje nga ayagala okukuba Nabi ayagala okukuba Nabi sallallahu alaihi wasallam ekiyinja Abu Bakari ye yaliwo n'alaba ebyewunyisa ng'omukyala tasobola kulaba Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam naye yasobola kubeera nti alaba Abu Bakari yekka era gwe yagamba ti mukwano gwo mugambe singa tanzijye ku kajanja akakamunjogezaako mbadde ngenda mukuba omumu ogwo Abu Bakari ebyo byonna yabiraba Abu Bakari bingi nnyo bye yalaba ng'ebyamagero n'atuuka n'okubeera nga yakkiriza abalala bye baalemwa okukkiriza Nabi sallallahu alaihi wasallam tukimanyi bulungi tiyatambula olugendo n'agenda mu Miraji naye mu kiseera ekyo Nabi agenda okugenda mu Miraji nga Abu Bakari naye yali atemye ku makubo nga ayagala agenda agendeko yewaŋŋanguse kuba abasajja baamuli bubi naye waliwo omusajja yamusanga n'amugamba nti omuntu afaanana nga ggwe tateekwa okusenguka ddeyo mangu n'amweyimirira n'amuzza mu Makka Abu Bakari n'ateekawo akafumu asaalira abantu olwaliro bwebagamba okusaala ng'ate balaba Nabbi yali tannaba kugenda mu ggulu ng'ate bamanyi nti eswala Nabbi bazimuwera mu ggulu beewuunya naye okusaala kyali kitegeeza kusaba eswala mu lulimi Oluwalabu kitegeeza kusaba ate mu mateeka by'ebigambo n'ebikolwa naye ng'ebigambo ebyo bitandika ne takbiri nebikomekerezebwa ne salaamu kati buli omuntu lwayogera ku kusaba sooka weetegereze agamba bw'agamba okusaala weetegereze ayinza okuba agamba kusaba Abu Bakari n'abeeranga mu luggya lwe baamugamba nti ogeza n'osaala wano ng'oleekaanira waggulu n'abagamba nti bannange temujja kunfuga mu maka gange era ddaaki yagamba nti ebyammwe mbirese nze nnyina okwefuga Abu Bakari n'atandika okusaala ng'asaala mu lwatu Abu Bakari Siddiq radiyallahu anhu ye musajja ayitibwa swahibu nabiyi sallallahu alaihi wasallama fil hijra ye munne gwe yasenguka naye okumanya okusenguka kwa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama Abu Bakari yakowama munnyo omukono Nabi sallallahu alaihi wasallama yakeera ku makya n'afuna amawulire agataliiko nfuufu nti abasajja batudde mu Kaaba naye batudde mu Daru Nadwa mu kisenge kyabwe mwe baateesera naye bali mu kuteesa ku ggwe balabe engeri gye banaakutta olwo Nabbi amaze okulagira abalala bonna batambule babeere nga bava mu Makka bagende eyafiribu olwaliro gye tuyita Madiina naye Abu Bakari Nabbi yamugamba nti gwe sooka olindeko oboolyawo tujja kugenda ffenna kyatuukirira era Nabbi yasenguka na Abu Bakari radiyallahu anhu era Abu Bakari yoyo gw'owulira eyalumwa omusota ng'addidde ekigere akitadde awali ekituli awonye ono okukaaba kwe kwe kwaza okusoono n'amuga nti okaaba ki nti ludeke tumbojjeddwa bwe yatunulawo yawandawo tulusu Abu Bakari n'awona n'abeera nga obusagwa tibwasobola kumutuuka era Abu Bakari ensonga ze okumanya nnyingi bwe yali ng'asenguka ne Nabbi kigambibwa nti Nabbi bw'aba yatambula kilomita 40 Abu Bakari yatambula 8 olunaana yalutambula atya buli we yabeeranga emabega eno wa Nabbi sallallahu alaihi wasallam ng'alowooza nti omuntu ayinza okuva mu maaso n'amufumita bwe yabeeranga mu maaso ng'alowooza nti oli ajja kuva emabega amufumite n'abeera omusajja watu n'atawaana kigambibwa olugendo yalutambula naye kumpi ye yatambula kyenkana emirundi ebiri lugendo lwa Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallama Abu Bakari oyo obwatiikirivu bwe lwaki yayitibwa Abu Bakari ng'ate yali amannya ge baali bamuyita Abdul Kaaba awe njagala nkunnyonnyole n'oluvannyuma tujja kuba nga tukomaawo kakati gwali ku mukutu guno ogwa SK Muzirimu Daawa wuliriza bulungi
Nabi sallallahu alayhi wa sallama wa maroku banti agenze Isra'u ni Miraj. Bwe yakoma wo yatula mu kisenge kyezalinga saa 10 n'emwezi okumakya nga yenna atidde era likiridde bwabanga yagenze ye nga ye n'atuuka ne muggu bana abasajja bano bano banakkiriza batya naye abaatudde bw'atyo omusajja ayitibwa Abu Jahali n'ayitawo n'agamba nti ya Muhammad hal min jadid waliyo ekipya nabbi n'avuga nti yewe ekiri gyangu bwe yajja n'avuga nti ondabire wano nva Palestine omusajja n'akuba kuno n'akuba ku matama n'akuba mu ngalo nga yeewuunya bw'amala okwewuunya agamba nabbi sallallahu alaihi wasallam ti nkubuulire muganda Muhammad ebyo byetaaga kuwulirwa babanu Hashim abava mu nnyumba yo eya babanu Hashim ne bagenda ne babayita ne bajja era nabbi naye bagamba byabalimu okutegeera naye ate nabo omusajja Abubakari Siddiiki bwe baamulumba nga bagenze okujerega nabbi baamugamba nti mukwano gwagudde eddalu agamba atya nti aba Palestine awe yali ategedde batambulirawo bbanga ki atugambe nti gye yavudde tekisoboka tekisoboka katugende tugambe Abubakari bagenda okutuuka ku Abubakari mu kiseera ekyo baali bamuyita Abdul Kaaba naye bwe baamutuukako ne bamunyumiza sitoore yagamba bugenda nti bw'abanga oyo yabyogedde ayogedde mazima n'amukakasa ate n'abagamba nti nja kumukakasa ne kubisingako ku ebyo bwatyo nabbi bwe yafuna ripooti kyava agamba nti okutandika n'olwaleero tokyali Abdul Kaaba kaakati gwe Abdullah n'ekirala kaakati olwaleero gunkutuumye Abubakari. Abubakari kitegeeza ki? Abubakari kitegeeza omuntu ayanguya okukola ekintu akeera ekintu kati nabbi yamuwa erinnya eri Abubakari n'agamba nti gwe taata w'okukeera buli nsonga kuba mukusiramuka yeso yeyanguwa n'ebirala byonna kati n'amutuma Abubakari ne lyatiikirira nnyo n'okutuusa olwaleero oli oyinza omubuuza nti amanya ga Abubakari yaani nga tayinza kikugamba naye nkugambye asooka kubeera Abdul Kaaba bwe yasiramuka nabbi n'amugamba nti kati Kaaba lijjeewo teekawo Allah n'afuuka Abdullah bamala okufuuka Abdullah ate ne bamuteekako ogufo ogunene kasita nabbi yamuyita Abubakari taata w'abakeeze ng'akeera nnyo emirimu emirongoofu ndaba nga bwe nsussaawo ate bijja kuzitowerera kusabukkirize tukomaawo olwaleero tukomye ku kigamba nti Abubakari Siddiq lwaki yatuumibwa Abubakari era nekikunnyonnyola awo tujja okutandikira ku mulundi ogujja naye nga mbategeeza nti obusiraamu alaikum biljamaa bane mbalamira okubeera omumwo fa inna yadallahi maa aljamaa kubanga ne Allah naye bw'aba ng'ayagala okubeera n'abantu abeera n'abo abali obumu bano abalala tabafaako kubanga baba beeyawuddeyawudde kati n'obusiraamu tufube nnyo okubanga tukwatira wamu guno omukutu SK muzirimu daawa weeguli era gw'ogulaba naye okugulaba ate senga oyambako mu nteekateeka kubanga bannange okukola emirimu gya Allah kugazi mulimu gw'asobola okukola kino n'oviirayo ddala n'oyamba n'oga nti wano nkuyambye bwe nti ku kino mumutuukirire SK mumutuukirire amannya ago gali abbreviated naye nga Suleimani Kakooza Muslim Daawa ekyo njagala okitegeere therefore kiba kyetaaga okumuyambako ebintu bitambule kansubire nti atambuza bulungi era nsaba Allah subhanahu wataala nsuubira nti muteekwa okubeera nga mugoberera bulungi nnyo kaakati waliwo byaffe byebyolungereza byetugamba liking ndooza mukalaba kaba bwe kati nga kakugamba wali nti likinga era ogoberere ku Facebook gyebiri ku YouTube gyebiri n'emikutu emirala tutambulira awo oba oli awo nga Allah subhanahu wataala ajja kututeeramu obwangu saba Allah subhanahu wataala fenna atuteere obwangu mu kye bayita data ekyo kikulu nnyo ndoza mubiraba kati ate waliyo n'akasonga akalala kabeera okumpi bakayita OTT ako nako ta gwe bw'ogattagatta nga ebigambo bitereera
kankomao wa salli Allahumma ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.